gwobwa ambassador nga ambassador wa Bungereza. Bungereza yirimu kuma wanga gaina yakakwate ku lutalo ruge na maso. Kakati ambassador wa Bungereza aitidwa ministry yensongeza mawanga amalala mugwanga eliya Russia amalabi tebi ambassador nuno Deborah ono zibadde sawa nyezo olwaleero oluvannyuma lw'olunaku lwa jjo Maria Zakharova ngono ye mwogezi w'ekitongole ekyamawanga ministry ya foreign affairs kitongole ekyamawanga amalala ekya Russia yayogedde akati eggwanga lya Bungereza tuyise Deborah oyo ambasada waalyo ajabi tebye atubulira akana na akatano ayinza n'okukona komukaga lwaki Bungereza etufuukidde ekyambika lwaki Bungereza eteeka ennyindo yaayo wetajja ajje abitubulire era omulunya mpuliriza zibadde sawa nyanga n'ekitundu leero bino bino wedda mbigoberera kubanga nina okubikugamba Deborah mukazi wattu najjanga asoti ampola watuuse ku kitebe ekya Ministry of Foreign Affairs e Russia Moscow asanze wa abantu abo babadde balubatu nga bayimba obuyimba obukiina obukiimba eggwanga lya Bungereza nga bakute n'ebipande mu bbanga babiwanise kuliko ebigambo nti uyo mutemu Bungereza oyo gwe mulaba kirabika n'obulogo mulogo kubanga mutujju terrorist ne bayimba mukazi watu n'atambula ngera bw'omanya abakazi n'abasajja bayita mu mbeera eyo eyabo diplomats bamanye ekyokkola era yaku mbyalaga gye bagenda naye ng'ekisinze okwewunyisa n'okutuuka olwaleero wadde nga bannamawulire tukyagumisa emboozi evudde mu kafubi badde yaddakiika 30 eggwanga lya Bungereza n'eggwanga erya Russia tebannabaku kubaako wadde akanyukutako ebigambo ebivudde mu mboozi eyo kebafulumya kale nno tukyako bottokedde busa sinnafuna kiyinza kubanga kyekivudde mu kakiiko oba mu meeting eno nga bwebadde naye badde yaddakiika 3 kyokka gwe omulunya mpuliriza bino byonna okubaawo ggwanga lya Russia lyekwasa nga ndi yabadde wiikendi eyo eyise wiikendi eyo nga bwe yavuddemu gwe omulunya mpuliriza naawe wagibaddemu naye twagenze okugivaamu nga eggwanga lya Russia lifeenya liri mu maziga biwoobe libuulidde ensi nga eggwanga lya Bungereza erikulirwa kati omuyindi omuzungu Shunak nga bwe lyayambyeko eggwanga lya Ukraine ne bagenda ku mwalo ogwa Sevastopol kyekibuga ekikulu mu kitundu ekya Crimea ne balyoka bazinduukiriza amaato amalwanyi ag'eggwanga erya Russia ne bagakuba kyenkana kugamalawo enkuba eno nno yabadde ya mulembe kubanga buli muntu yagisiimye kwaba abatawagira ggwanga lya Russia yabadde engeri ya slow motion yabadde engeri ya kimpowooze nga toyinza kutegeera nnyo kigenda mu maaso kyokka ekikulu kiri nti amaato amalwanyi ag'eggwanga erya Russia bagakubye Russia n'emera akasiwa ku nnyindo n'enyiiga omanyi president w'ensene ye Russia musajja wa maanyi nakugambako nti komando mulambo oyo gw'olaba Putin Vladimir Putin president w'ensi eye Russia sebo bawunserawa bwajjako esaati bwati mubiri gwenkananga ogwange omudini n'emisuwa gyereze bwegiti naye n'entondo mweziri ate anyiiga mangu ayina n'akasunguyira kakati embeera eno yamukosezza kubanga okusinziira ku kitongole ekyebyokwerinda mu ggwanga erya Russia balangiridde nti kyebaabadde tebasuubira kyebaalabye ku mulunya mpulirize ennaku zino zonna twogera ku drones kakamaze ezavudde mu nsi ya Iran zayambyeko eggwanga lya Russia
okukuba ebibuga ebyenjawulo mu nsi ey'Ukraine ezo twazoogeddeko ekibuga kyankalanye mwana wattu olwa bu drone obunyonyi obwo obwekyangira mu bbanga buvugibwa ku remote obwavudde mu nsi ey'Iran ne bujja busaanyawo kyenkana ekibuga kye Kiev ekya Ukraine kubanga n'olwaleero luno nga batandikirira ddala ensibuko yavudde ku bunyonyi obwo amazzi bawammanta mawammante amasannyalaze bw'okuma kati olw'eggulo tokuma ebintu bingi byayonoonesa naye nga tebannalowoozaako nti waliyo ne drones ezitambulira ku mazzi wadde nga gye ziri emyaka giyise 10 n'okusoba nga drones zino we ziri mu nteekateeka y'ebyokulwana naye ku luno baakibuusa amaaso mwana wange ne balowooza nti ebinaabaawo byakukuba ng'osinziira mu bbanga drones ezinajja ziyina kukuba nga ziyita mu bbanga awo ne ziryoka ziggumiza kye zikuba abasajja aba Ukraine mwana wattu babayita baluwa lukovu baluwa lukovu abo baba Ukraine balabe dduka kubanga baasindise bu drone obwo obw'oku mazzi bulyoke butuuke e Sevastopol mu Crimea nga kyenkana tewali waabulabye era ennyonyi ez'omubbanga ennwanyi zi helicopters n'ezifaanana nga bwe zityo ezeggwanga erya Russia zaakanyiza kuweereza bikompola n'amasasi ng'obuntu buno bwe bukubika anti bulinganga bumeso bwe swi okakubira eno kaddeeno bavugira eri ku remote mwana wange okugenda okukakkana ng'emboozi ekuze tewali nakamu ke baakubyeko yate nibwokakuba baba tebasaliddwa nnyo era okugenda okukakkana amaato bagababiridde kakati eggwanga lya Russia ne linyiiga Putin n'anyiiga akasibwako ku nnyindo ne Kajja baasoose kwogera bigambo nga biringanga ebiswaza kubanga yenkola yaabwe andi bagize tufunye obuzibu wano n'ebigambo bwe byagenze byeyerula omanye ebyolutalo biringanga kufuna lubuto anti olufuna n'olwewakana naye lwolukula ludda mu maaso weruti bagenda okulaba ekintu kizimbi kati era oba okyewakana kakati era bwe gwabadde ne ku maato gano baludde ddaaki ne bakkiriza nti munnange kirabika tebaagala kwogera nti Ukraine yeebakubye kakati nebakakatika waawo eggwanga lya Bungereza kakati eggwanga lya Bungereza lye liyambyeko eggwanga lya Ukraine ne bamala bakuba amaato gaffe era okuva ku luno tetugenda kuddamu kubeera mu ndagaano endagaano gye twakola mu mwezi ogw'omusanvu ey'okulaba ng'emmere etambula ku bulaakasi kuno eve mu nsi eya Ukraine egende mu mawanga amalala ne bazira munnange ensonga abakulu baamaze kuzituulamu awo naye nga ye n'amaato go baagakosezza jjukira eggwanga lya Russia libadde likyali mu kunyiga biwundu mu butuufu amawanga gonna gafiiriddwa naye ne bw'olabanga omusajja Putin anyiiga waliwo bye bamukubyenga oba olyawo teyabisuubira ojjukira eryato limosikovu lino lye lyali liikabejja ly'amaato era nalyo baali kubira ku bulaaka ssaawo baakozesa ekikompola ky'abasajja abo ate nno olowooza kyawo kikompola ba Ukraine bennyini be baakikola ekya Neptun baalisooberera mpolampola kyokka nga lyo lye lyali likulembedde n'okuziyizagana agaligoberera ge likulemberamu okubeera nga tegakubwa naye obusajja bwalisooberera baba ne balikuba era muze gwa Russia neetandika neyewakana ng'eryato lyo likkirira lwe lubuto luli lwenkugambye olukula ludda mu maaso baalwaddakira kati nedda waliwo obuganga obubalukidde ku lyato lino bwe buvuddeko embetezi baagenda okulaba nga nakyo tekikola biswaza okulimba abantu ekintu kye balaba omanyi osobola okulimba naye tosobola kulimba buli kaseera agenda okulaba eryato libbira kati basajja baatukubye era eryato eryo lyavaako obusungu bungi eri abakulembeze mu ggwanga erya Russia kakati obusungu bw'obugatto obwo n'ogatto obwo obw'eryato erya Moskov eryakubibwa mu April awo nga twakatandika olutalo kyenkana n'ogattako gana amaato agaakubiddwa gattako olutindo olwakubiddwawo olugatta Crimea ku ggwanga erya Russia era ku Black Sea
mubutufu abasajja ni wankubadenga bibalumba mu lutalo luno ebintu bayina bayina kubinyigira kubanga ensonga baba kubye ku luwonzi munange akati ekyo kyekiviiriddeko okuyita omukyalo ono Debula gwe nkugambye nti atuuseeyo naye ebyavuddemu oba ebivuddemu tetunnabitegeera bulungi kyokka nga tebiyinza kubulirayo era tujja kubimanya kaka bakole batya naye omulunya mpuliriza ne bw'olaba nga bino byonna biri bwe biti eggwanga lya Russia bw'olibuuza abalabe baalyo abali ku mwanjo newankubadde ng'olwaleero olaba Russia egugulana n'eggwanga erya Ukraine era olutale emmundu gye zitunudde naye mu butuufu esula ekukunadde nga fooko mu kabada olw'omusajja oyo Bungereza Bungereza bw'obuuza Putin nti ddala kikikyo kakati bye bayise omukyalo ono Debula abinnyonnyole kye babaagaza kye baabaliira nti kubanga waliwo okuteebereza gwe omulungi ampuliriza nti Bungereza oyo y'omu ku balaba ababi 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 nti era ekigendererwa kye Bungereza kwe kulaba nga eggwanga lya Russia lyabulukusembwe bu bwe kuba kubbira nalyo libbire ng'amaato gaalyo ge bazze bakuba mbunno kaakati olwo okusinziira ku basajja bana aba Russia Bungereza ekwata ebyobugagga by'ensi Russia etandika obbigabanyagabanyamu awo n'ebirala ebitwala ebyezze kubanga obimanyi ebyobugagga bya Russia mafuta ne gas